Kali. That is not your destination. Always God has a good plan for you. Never lose hope. Amanya gange ezimuma Michael Jackson okwatu sako program eno nga ndi director wa Hope for Katanga Kids Project kulwali tutegese omukolo okuselebratinga olunaku lw'abakyala okugenda mu nsonga era nga lwe lunaku abakyala lwebagenda okubanga boogera ku nsonga zaabwe era nga lwe lunaku olw'okusalirako amagezi abaana abawala okusingira ddala abava mu migoteko mu bitundu eby'emigoteko oba mu Slums wamu ne masosa ag'ebyalo wamu ne maka ag'abantu abaavu tetugenda okusalirako amagezi abaana abo basigadde batya mu ssomero nga batuuse okugenda mu nsonga zaabwe oba mu piriyodi zaabwe nga bwe bagenda okuzisheyalinga era katwandize omukyala asooka atubuulire ye buzibu ki bwe yafuna ennaku ebiseera bye yagenda mu period ate tujja kusalira wamu amagezi abakyala abasinga ku ffe tuyina kye tuyita psycho ey'enjawulo abamu ku ffe tuyina psycho ng'omwe kati nganza omwezi ogwange ebiseera ebimu kubeera ennaku 29 kati abamu nga mukwano gwange ono yayina ennaku 20 ogwo mwezi gwe guba guweddeyo kati bw'oba ogezeemu leero otandika okubalako ng'olunaku lw'osoosoddeenamu nokati nga omundi gw'onaasooka okugenda oba oyagala olaba sayikoyo ya nnaku mmeka bala olunaku lw'osoosoddeendamu paka olunaku lw'osemba lw'osembayo okulaba gulooku y'omusaayi gwegwo omwezi gwo yennaku z'olina okuzoomala